kati Chameleone olaba Chameleone muganda wa Weasle naye ate Chameleone fani wa Weasle mu ngeri gy'otategeera ng'ovudde ku kyokuba nti muganda we fan we kati okuba nti fan we Chameleone obeera naye n'obeera mu mmotoka yakuba ennyimba za Red and Weasle okuva ku makya paka lwaggulu go kati bateeko naye okimanyi nga you know so Chameleone are excited about Red and Weasle kyekigambo ekituufu no matter how it sounds he loves them ayina ennyimba zaamu kola bitu anyumya ku baana be naga mwana wange namuyimbira akayimba ozanyisa obudde so ya gifting Weasle emmotoka simanyi obanga muganda we because nali traveling then but nenga as a fan nga fan we era kuba yawa Weasle kale nga fan ne gyasa abantu bali bebuza lwaki yajiwa Weasle lwaki yajiwa omuntu yenna atali Weasle kuba fan we ate era muganda we nga naye eyiye yamuweebwa fan we n'abalala so I think it's the same exact situation nga muganda we era nga fan we Okay, fenanga abasinga bwe tumanyi nti abamu baba bakaba. I always tell you that. Nga abamu ba celebrating. Abamu baba bafaata, abamu baba zaala. And that's life. We should always get used to it. Atwaguddeko ku mwana mulenzi Easy owatumbiza sound nga abasinga fenna tumumanyi. Easy yatukube